Mwena abali mu convoy okuvira dala chairperson owomuluka aba constituency mwena abali wano bazentebe abemyalo ne bamemba abapya batweyuzeko nonno nakulolayo tutuukiriza buvunanyizibwa bwaffe kubanga constitution ze lifaalinganyo ku byamateeka banatuwuziganye buno obuvunaanyizibwa bwaffe okwenunula fe tetulina mundu tetulina bisi naye tugenda kukola kamukamu byuma agenda kukunga munne ogenda kukunga mukyalawo ogenda kukunga girlfriend wo ogenda kukunga balo ogenda kukunga omwana muganda wo fena tubeere ki bere bamyufu nebaza buli omu kuba okuva ku saawa satu paka saawa zino mwebadde tunenda ebyokukola naye mwena abeerekereza kubagera owiiki twagiwaddeyo egenda kubeera egenda kubeera fulu blast nga tubeera ku gurawundi tulayinga tufuna bamemba twasooka ne tuwandiisa neera badde bayitamu naye twagambire leeno leero gaali era okubanga ejjudde tuwandiika enkya mwenna mwenna abeeyunze ku mugendo mbasaba mutweyungeko we tugenda okubeera mu maasaana kyamaani mwanje mwenna mwenna babayanja akirizi bekiwini mariam enkya tugenda kubeera maasaana mbasaba we tuba tutuuseeyo abantu babulire wan lwaki twetaaga kaadi eno kaadi yefumu lyaffe eno kaadi yesaasi lyaffe bali bo badde mu bikaseera bo bajja nga bakozesa ebintu byemwawaayo mu parish modo byemwawaayo bino ebyemyoga nga be babikoppa bukoppi kyova affe twagambye katujje mu bantu bennyini bo neesalirayo bakwate olukumi beebaza buli omu akutta olukumi neera mugambe abalala bakole ki mumwetuli mwetuli ku ground kuwandiisa abantu kansanga twagala yonna nga emwatulonda yonna nga myufu neera twagala tuzzeeyo nga ekitalo kyonna kijjudde nga bonna bonna abasigadde bonna kale bwe bajja kwekweka nga bayite eyo naye ze mbalekedde mbasaba mwe bamaama bamuzeeyi baffe abavubuka leero tugenda kuvaawo naye tetugambye mutukomye leero bwe tuvaawo ayagala ofuna kaadi asobola tweyungako wa mu maasaana amasimu kwegali amasimu gabana bawandiisa mugalina amasimu gabasenteye mugalina omulamu ogwaleero twagala kuwandiisa guno omulimu si gwange si gwa ssentebe wala gwaffe fenna kubanga twagala kununula ggwanga lyaffe uganda bwetunaamala okuwandiisa bamemba ate nna tugenda batuma emirimu emirala egyokukola naye wano omulimu gwe tulina byomwalina omulimu gumu kunga tulabe nga tuyimisa bamemba ki ate munomwe abakyala mulina omulimu ogw'enjawulo mu kibiina abakyala mulina omulimu ogw'enjawulo era robert kyagulani sentamu abaagala nnyo abagamba mujje bamu abagenda okukyusa eggwanga bamaama kubanga kyo ennyumba zebamenye ogenda ku nyumba zebamenye mu lubiki abasinga bakyala abavubuka nammwe temwekweka mwabasinga muyinza okugamba bino ebintu bya robert siiye tuli mukununula ggwanga lyaffe so mbakubiriza buli mukyakula tukijjemu omuzannyo tujjemu ogamba ono sikyali wange ono simukwano gwange eyo yonna twabitadde ebbali kati twetaaga bamemba mu kitabo twabitadde ki twetaaga tukwatagana wadde oli ade sikyaliwo mweno prosesa alina kukola ki
Wetuna atele langa tukunye guange pia. Akwale muna agamba ni muda mwe pananaza. Mchulira. Neka chwe wana na wana wana wepina tusoka tukorechi. Wuta wana tusoka tukorechi. Tusoka tukwanyi ne kwami musebe nye igari. Waje tisimiche guanga. Wetemeleza. Wetemeleza. Mwamusebe nye uyajiranga. Makere university. Umana babu sasulira. Wa amara ni bangu finyana huwa wagendo kula internship. Wa amara ni bangu finyana wagendo kuli lomuli mungu. Nemo nabona babi kula chi. Babi chao. Bila miyogela kuwanga maini babi ulira. Musenga ni weji ya muhuyinza. Nga kukampas jetukua tuwa ina Makere University. Otafie basu nila buwelele. Iba kende kumusirirwa murumumba. Nga baba wane pocket money nga jivali. Uwe amara ni baba... Government leja negamba bani ya papa formi zwebati textile industry yetaga eminu abantu webati yetaga baka utanti webati ni baba tuwala wanawa nga bali wakula set up leka akati umana umaru kusuma nga mama ye vude bulichimu tata ye vude bulichimu umana tacha ina wakulati wada awano robati chagulan sentamu wabagamba na ye yali mketo ongafe wakulati na gamba na osore kuchu usobula muwo kati umuladi robati chagulan sentamu ya fuge guanga kwa wayogela kama msebe ni cha aduka na inga wakulati adamu kakati mwene mbasitula mama wadoli wanopi wanokuku kuduka ya fe, kubala ya fe, muzikiriza. Eno, tu solo kukole sanga, yegelo kwa turning point. Netuji mkale tukamba, mwe, abatu kwa ala. Otilaba, wati wakwata sende. Ezo muwa msolo, nivaka wabazu wade tukambe, just cancel o mu. Niba mwa milio ni abili kwanga wa NRM. Afuna na wensi, atema mwengedeji. No, lecho se, baka amba mwewele.